baliko. Umwami gubaita dona mmanye. Mwamuna wakati. Mwino luganda rona kudone. Chomu ina hapo kakwate kuna. Wani wamzi. Simu mmanye. Wamsanja dona simu mmanye. Kati abada ashimiechi muroma ino. Abada ino mkazi kwa nonya. Mkazi kwa nonya. Mukazi ki? Bamuita bea. Dona akimanyi bulungi nnyo nti bea tashabira muno. Katisagala obuzibuzi. Ate kakati nze ebyo bikwatako. Kitegeeza tayinza kujja muno ng'akyamunoonya. Olina okubanga waliwo ensonga endala emuleese. Njagala owulirize ebigambo byange bulungi. Gwe guba omulundi gwo okuba gusembyeyo okusinkana Dona oba okumusembererako. Njagala omulaba omudduke kuba Doni simusheyaringa. Nze bampita Shadi mukyala Doni. Omu bwati. Oh. Doni simusheyaringa. Saagala dde n'okulaba mwetunuulize oba mumwenyeza. No. Tebirina ebituyambira. Kati badde nkyakusaba busabi. Weefuge. Doni omulabe bulabi ng'ayitawo. Ne jambo tomuwa muleke. Eva abeera bulungi. Madamu Shadi abeera mugumu. Kubanga Doni osinga kyemwetaaza. The city of Mukene. Never such a way me day. Was nature a chogon yambaco? Gambiraco bow. That damo quiz of Gable Munomurumi a finger the chaff was. Ayogena knew a lake under our guru. A jatum a malaway and peoje to sir. Mugambi. That damo could jaw and murumi a fin. Munang never like a tobacula. What I get the care of a dustula which I'm to do. Yever did do. Cut never no full of which tell. Nkusasi debi joku tukako. Uyizo kwa galo kugenda nga choba deto natusa. Katichemba de mkula mula. Doni mweso uwe. Mulabi mulabi. Mbo yizo utagala chijia kumva amu. Mbato wanagete. Mbano nani nga sigenda. Anti kante njeba. Kaya mkwa. Nawe njeba liko. Dale. Oina hoho kukabia. Eh? Mama, nyama ngo jide mugire. Pia njagala kanwa ako. Kalenza. Chino chika. Ani yagambe tu anafari kunda bia. Iya tenzo kusaba ka bia chiko chichamu. Chike njagala okunywa. Chino chikuno. Kati nno wanoze wachamu. Okusinzira ku byosaba fonte tubitunda. Banno tebakugambye. Eno kantini. Oba amateeka agafuka hostele eno agajitwala tegakkiriza okutunda wano omwenge wadde n'okuleetawo ekyefaananyiriza omwenge. Kati otunda byakunywa ki? Kubanza kimanyi ng'ekyokunywa. Okujjako kyennyinza okuyambamu. Maybe ng'ogenze ebweru osobola okugufuna. Na yeto subi nanti ogenda gule tela mkavela obo ogenda gusulia mchibaku ya chwa nabu ogenda gule tela nenda guina kukujira kumutui. Okay. Inu mwebio nga bichari yao wano mutegeka hukubu like mpate pato woki labinga omutunanyu miramu kubewe ujemba demba dembi kola. Chokulike tetutunda mwengi ayoteka hukubu labu. Iba nangoli kuchi. Ebyo byonna bwoba uliranga gobyetaka. Bwiru ne wano simanyi mwenge, simanyi kirabinga, simanyi kugenda abichi ebintu ebyo nebifananiza tulubeli. Oseruya wano tabivunanizibwa nakuwadde. Ne bwoba uliranga choyagala. Osobola ogende ebweru naye omekinga shuwo okulaba nti sawa ze batuko okugala geti eri. Ngokomye wano. Obashike. Ona wana asoboka kuba toyinza kunga mate mtu bamfuga ngo mwana wa secondary. Twali kunywa kabija. Twali yadeka clubbing. Mubera mu mutya wano. Ee, chakala kunga babana bali obote banyumirwa. Eh? Singa we bali. Ekitegeeza bukimu kigenda maso kye baba weereza wano services zawo. Bali okay. Nazo. Okay.
Kala inayo vya kunywa achi. Nebyo kunywa fe, wano kukantini ya fe. Tutunda juice. Mango, passion, zemitu ya bitebikuwa mtuluba ya juice. Ebyo kulie vya ngungu. Ndiyo soro kutu kilaka mangu njaya kuruma. Febe tujina wani. Ndiyo tunda juice inga tutunda kabia ndoza. Ujia kukulela yu kalemoni. Teke mnetanga uzi nga nyichi. Hebe tebi ikawe. Hebe nja gala. Kuwanga bia kilisti befana nyeza mne kabia kejwa. Kawa kakawa kawa mko. Hebe vijuwe sebi ya mwa. Isha umu ingo chile mende kwa nyukale. Kante kanyenda be. Sichibuzo, kuko siku damu. Ovawa. Soko mpe makasia. Gwambuli ya chenino kuata. Gwambuli ya chisi chenino kubela na chonga njugida. Nkubuzo ovawa. Vamu kumfu uringa. Ovawa. Noni nkugambi nina jemva. Nina jemva chechi. Nesina jemva. Nesola kugamati mvabwe wati. Shadi. Saga la kumfuringa. Saga la nkudemu. Mvunu la bibianga wenda kubidemu loji katono nkuti. Saga la chikola. Nkubuli la mazima. Ovawa. Ovawa. Mvakula wa mikwano jana. Mikwano jana yamba la obgoyo bumpi. Oizo gena mba wala bandongo ni mbogoyo bumpi. Chicho obo yoresa. Ozani musiru. Tobango va wakisaje chiwakubide nti oli mulekicha ngadi nawe cha kuvidide ko busi tobango va wakisaje cho nkubuza no ngama ndi si jemva no bigambana gutura banga ndi na musapato sapato soba kuendera ani agama tibedera mukakondo shati saga lo nabe kulangi zange tufu. Tuni katuo nja gazaji. Mwe mangu inako vuna nizibuanga na linku wa siku mtima guanga. Niwezibe ndachikaga. O ino chilo uoza. Zisigaba angu la mtima. Nike yungu kwata na yungu kwa zikati ya pa! O ino gome ya biyegamba. Ovawa. Tadia kutaka na takala uliokonde tele chivwate ze non saba anye chivwate. Nga ndiao ni munga ya voloza ni musiru. Aga kumeta chimbe. Mbulira Jehova, mwechua chigali, nenda kuza kwe chidala, echibie nyo, nyendo kukubwa mkuleke muswa, mwoste lo wano, mkwa mbule kujira amaza wala mandanga wala, laka tomanyiku, mbuliriza kubuza taki ya yamanyi, chendaleka ankoze kuchare wafi, nye kukubwa, omila mangota, katidono ya gala mkule. Lwato damuche kuhusa, ovawa. Kukambi ya vakula wa mikwano jangi. Ontamidwa. Mzebulichimu ilachukua. Ontamidwa. Doni nze nkukoye. Embera jompisa mpuli le ntuse. Niwe nandiba denti ncha ina mwaka love love. Siche alini doni kuche wankoze. Chitegeza nkweka kakobwe kasikati. Kudotia kumwana wa munono mkuba je wanko. Olimuna lu. Abazadeba mwe. Gwebaba mabale mwa. Opagunjula. Ofunyo omukiso funyo omusajja omugunjuzi nkugunjudde eyali basiso bwebasanga toga mati nkoze bubi obo buyibu satu munati mako kubi ndoni jina emyaka bachajibula galachi sikuba tukpa muntu naba bukembo ko nezera ka kabine emyeze satu nkukubye ko buyibu nanga daoga wana wana ntikubye kati boboga mati onkoye chatule manye ndi nkulesi ye doni nze nkukoye. Yakoga alumini saga zikuatikile ku. Saga kuperwi. Ebi nyafanyafo vya galumini vikusali. Osaze wanti. Ontati. Katugwe dono wado vawanze jie mkusanzi. Ogami eche. Madeni kwa nache. Kwa wado vawajwe madeni mkusanzi. Msaji abuzi wajia hava. Kwa manyize doni nkukoye.
untamye nkukoye ndeka ndekere mirembe jangu sigenda kubibwa bas chila ganti sicha kunya ko vunanyizwa sibe chiri katika nkujeke ebyo byendo woza ndi zali simbi zange ye Nzana kwata sene nenzikula. Kati ntwala zino nkoma wo nondobe mwe bidala byenyi. Ati ogame nti wane yambo. Zempe byange. Gwazi kula. Kale twala. Ah, sanje senyo kula banyabo. Nange sanje sokosa. Wewe bale kujja tujwe ninga postero ya fe wano. Namwe mwe bale kunyane ndisi. Wewe tuli. Amanya gange. Bampita Kivumbi. Nange bampita Nikita. Nikita. Nikita Sanso kulaba. Webale kusala wonolonda kafo akalunji ka hostel akalunji no manya nti we wasimuke mpisa. Wano wetubera. Era ndiyomu kukachiko akabayize abafuga hostel eno. Kwa mandina mukulembeze. Era wo wenyini nyini woli wewo. Goodness. Woli Nikita. Kale wena kulabye nenjagala mukuyite tuogere mukonga abantu tulabe ki ekisobola okuvaamu amanyi ze wano ku hostelo ndi omu kubavubuka abakyasinze emirembe empisa biki biki okitegedde mpoli yasebo ebintu by'omukwano bino badde sitera kubigenda nnyo sirifani wabyo nnyo kubakira bikambitya bwa nnyo naye we nakulabye ngamba mwanono kamuyite tulabe embeera gye nakulabyemu nga sikulabamu mbeera yakulabankana mainange sirimulabankanye nnyo nekuma nnyo Nikita nga ensonga ekuyisiza leka kiyise mu bwangu njagala obeere patana w'omutima gwange mbeera omuntu wo obeera omuntu wange tugatte emitima nga ky'olyako kyendyako ky'olyako hostel esobole okutunyumira omanya abantu bawano boogera nnyo era bwe banaakulaba ojja kulira ebigambo naye siri muntu mwejalabye nnyo ensonga yange yeeyo Nikita ky'ova nkuziza ebbali nkikugambe nga bukyali era n'okukyogera maze kukijja wala nnyo kale yeye ensonga yange Nikita ensonga zo ziwulidde naye munnange nze gwolabira wano ensonga z'omukwano nga sirina kyenzimanyiiko ate nga nnali neesuubiza nti omuntu yenna gwe ndifuna oba gwe ndibeera naye mu mukwano nimala mutwala wa maama n'amulaba so nja kukirowooza muthe nja kubeera nkuddira akuba munaye nze nyina ebizibu nina ennaku yange naku ki nze nyina ebizibu nze gwolabira wano anti kati ebizibu by'olina bingambe kuba kano kensazeewo okukuza ebbali ndina ensonga lwaki nkuziza ebbali era nga bwe nkugambye njagala obeere patana w'omutima gwange which means nti buli ekikuluma kiba kinuma ekinuma kiba kikuluma totya bingambe nze solution anti nyinza okubikugamba nonziruka n'otaddamu kwogera nange mubadduka siriimu bingambe tulabe bwe tusobola okuyiiya aniwe kambi kubiira gye bitandikira sigenda bitandikira wakati munayo ndaba wano nakuzibwa maama tata wange simumanyi simulabanga nako era tannoonyangako nkuze kutuuka wano ne mamange yayina ettaka ng'ettaka ddene nga twazimbako tubeera okwo ne nga w'obimanyi bitulakita byajja ne bitusenda ne like byonna ebintu byonna ne bigwawo ne tugenda ne tandika obeera ku street baalitwala butwazi obali ojja kubitegeera bwe manya batusenda ne tusiga nga tetukyalina we tusobola nateeka luba omanyi okulira ku street kyekitegeeza omanyi okubeera awo ekyokulya muwammanta kiwammante abamotuka abayita babayambala bakanyugiraku okulya ngaolwomufunako emulya bwe batabawo akantu konna ngaolwomugenda kusibamu embeera temulidde temunywedde
Netuwangalira mu mbeera eyo okumala ebbanga era lyali ddene. Naye munnange okimanyi nti ndi mukazi mukalabakalaba ntetenkanya. Nafuna ebintu netandika okubitambuza ku street okwo. Nefunamu akasente akapangisiza maama wange akazigo. Era kati mwali nze mmulabirira. Era mwe najje n'essente ezandeese wano okusoma. That's why nkugamba, I have my problems. Nina ebizibu byange munaye, so waliwo issues ezitaagala kuyingira. Okay, Nikita, ensonga yo ngibulidde bulungi. Advantage eriwo nti ndi omu ku kakiiko akafuga wano ku hostelo, ate ndi musajja mukozi, ate ndi mutetenkanya nnyo. Ensonga zo ngenda zikolako era nkusuubiza okuyambako awana abawaganye tuition eyo nja kuyambako ne maama okulaba nti tusobola omuyiyiza ekyokulya n'okulaba nti abeerawo mbulamu obulungi. Kyevumbi okakasa oba gye kyoyogera mbeere happy? Byenjogera mbikakasa kasita okwata omutima gwo n'ogumpa byonna binkwase. Thank you so much. Awaba waganye totya nyonya umbulire obankubire simu. Banage neyanziza na echo mtima nje kumala kulaba nje kudira. Na thank you so much. Tura no mtima gu nze solution yo. Te wali muntu mulala asobola kuyamba okujja konze. Mame mbera jalimu tugenda jimu jamu. Nawe wano we nyini nyini njagala obere mu bulamu obweyagaza tudda mu byannaku. Okiwulidde ate mukama ayambye nti ffenna ebyo eby'omukwano tetugumanyi nnyo. Oyinza okuba nga gw'omuwala gw'ensookedde nako okukwana wano ku hositeero. Kale njagala okwekuuma weekuume nnyo kuba nange ndi neekuuma nnyo ebyokwejala bye sibimanyi. N'olw'ensonga eyo weebadde obubaka bwange nandina bye ngenda okumaliriza. Ensonga zange genda ozirowoozeeko bulungi nga bw'ogambye. Ezizo nzikolako.